chapter 22 verse 28 egamba bweti nti muna alangiriranga ekigambo nakyo kinanyweranga gye muli. A wise person will learn from the mistakes of others. A foolish man will learn from his own mistakes. Omuntu asobye ekigambo kya Katonda aba kulyetiza olutalo. Sitaani kyeyakola. Sitaani teyaleeta ndwadde n'azimukuba. Teyaleeta bwavu. No. All of a sudden, ne mpulanga freezer gye bagudde. Ne mpulira obunyogovu. Ababulira enjiri ng'obuyimba bwe ba playing nga yes anaatera okudda tujja ka playingako just chorus obeere nga okajjukira ate nga olaba obulungi obwali mu nnyimba ezo katusuubire nti zikyajja nnyingi twegatteko nga twogera n'omukyalo omu nsanyusa okulaba mami nvuzako yatulaba abatulaba kusa TV balamusiza nnyo omunyala mukama waffe Yesu Kristo nebaza Katonda abakomiddeyo nga muli balamu nebaza Katonda abakuumye mu biseera bino ebizibu ebya korona ebya lockdown Katonda n'abajjanjaba abala n'abakuma nga temulwadde n'abawonya n'agabirira mu biseera ebizibu mukama mazima ddala tukoze bulungi era yeebazibwe nnyo ate era mwebalekwe kumira Kusa TV. Amina. Obuweereza bubadde butya buli butya bwo obuweereza kati mu lockdown oba kati mu lockdown obuweereza kati mu lockdown bizibu nnyo naye nga tufu batugezaako ya kubanga tulina okuyitibwa okukubeera nga tukumaakuma omubiri gwa Kristo era tugezaako tukolerako online ya enjiri tugibuulirako online kale abafollowinga abasobola okufuna data n'abawulira nga bayayana naye siyo kyayayanira ekigambo abantu abamu bwe baggala ekkanisa nga naye ebya mukama abiggalawo naye mulimu abawulira nga alina ennyonta y'ekigambo enjiri tugibuulira tuwerako ku mikutu neba online ya zoom facebook live tuwerako mukama abakomye nga enjiri ekyatambula bwe bulungi. Akayimba kensoso okwogerako aka Yesu anaatera okudda kayimba kalungi nnyo kwogera eri obulamu bwaffe abamu kakyayogera n'ennaku zino ze tulimu kakyayokiekyo ekyakusindiikiriza okuwandiika akayimba ako wali inspired by what? Oluyimba olwo manyi bw'obeera nga oli muyimbi ate ng'oli muwandiisi wa nnyimba buli kaseera omuntu bw'aba akuleetera ebintu ebipya ebipya n'obeera nga otuusa obubaka obwo mu bantu naye oluyimba olwo naloota kirooto nanzikira naloota nga waliwo abantu bali bangi nnyo nga bayimba amaloboozi nga malungi nnyo nga bannyimbira naye nawulirako ekitoka Yesu anaatera okudda Yesu anaatera okudda naye ng'amaloboozi ganyuma kati wenazuka ku makya ne ngamba omwana wange nandoosenga mpulira abantu abanyimbira nti Yesu anaatera okudda ati ye naŋŋamba oluyimba ya oluyimba nekiluwandiika ne pati wezajjirawo bw'otandika okuwandika omwemu akulungamya nakubuulira kino nakubuulira kino nakubuulira kino kati fe omukisago twaffe natuwandiika babiri ya naye naawandiika ebyo ebyawuze nange nempandiika ebyange byentulidde ntubigatta ntulondamu kiki ekinakola mu kiriwo ekitaakola oyina layini gye wayimba n'ogamba nti ab'ennaku zino baagala bya ssimu si bya surprise si abagenyi bamwe bagala simu si bya surprise goyagala yajja omulala omulimba toliyo kwegamba ate kituufu kuba abaana bafulumya ebweru ne bagamba mami agambye taliiwo tebakyayagalaoli oyinza okugamba njagala kukyalirako nagala siriiwo ndigo naye nga gyali nabwo bulimba naye nga omanyi bwe tuba tuwandiika ennyimba bw'oba owandiika oleetinga ku bintu ku mbeera eya bulijjo abantu
abantu ebintu bye bamanyi ebyanguwa ebyanguirwa amangu omuntu okutegeera kuba omuntu bw'oba omugamba nti olimba naye gundi gw'olina obulimba agamba nze sirimba naye bw'omuleetera ebintu ebya bulijjo ayanguwa amangu okukitegeera kati nga gw'owekitegedde nti obwo obulimba golowooza omuntu waba agamba omwana gundi maama agambye taliiyo waliwo nera ijo eddala ennyumira erimu erimu enkoko ng'enkoko z'ebuganda abantu bagalala ng'enkoko z'ebuganda jamusanze eyo bigwera yeera n'ebikomaawo kikulagira ddala nti obwo buba bwenzi oba kugwa mu kibi kwegamba omuntu waluwulira egamba omuntu omukwana era nga amwagala leero enkya takyayagala kumanya ate both sides n'omuwala ayinza okugyewa omusajja naye nga ayagala ssente ng'olumala okuzifuna emisinde gyatema nga taddeyo okulabikako egamba abantu ne babeera mu bulamu obwo kikwata ne ku bafumbo olusi omuntu aba yaakafumbirwa dakiika bbiri nga yanobyeyo dda agenze bimutamya nti bimutamya bitwagendayo nga tomanyi tetujagenda mu nsonga ezo naye nga yatuba tugezaako okuteeka ebintu mu ngeri omuntu gy'ategeera amangu omuntu atulabye olunaku olwaleero nga biri ebiseera teyafuna mukisa gumanya ku sitoriyo Betty Namaganda yaani Betty Namaganda ndi mukyala muweereza wa Mukama ndi muyimbi w'ennyimba ez'enjiri ndi musumba mu Christ Witness Church w'ensumba wamu n'omwami wange mwami Robert Ssenyonga ye musumba wange ye musumba wange ate ye mwami wange so ndi mukyala mufumbo for the last 24 years wow mbadde n'omwami ono omwami Robert Ssenyonga ndi maama w'abaana mukaaga ate ndi mukyala mukozi wa bizinesi nkolera mu kizimba mu kibuga bakiyita Kamukamu Plaza ndi mu Bridal byebyo ndowooza kigambo obuweereza bw'okola ya mukyala Ssenyonga akuze mukyala mulokole okuva mu buto nze nava mu background nga ya Katoliki so nalokoka nkyali muto naye nga background ye waffe tuli Bakatoliki nakulira mu famire nga Nkatoliki naye nga maliriza okusoma awo kuba nakula ne taata wange saakula na maama wange kati ate maama wange ye nga mukyala mulokolera mu lusumba kati we nakula ne taata wange ne maliriza okusoma so nenzijja netandika okubeera ne maama wange awenjiri we yansinkanira so tekyali kizibu nti oba mbawulidde esaagala njiri yali kizibu nnyo oba taata tayagala ngende sayidi naye nze era n'okubeera ne maama wange tekigaa nti wali nagenda maama wange nendokokerawo nze namala ne maama wange kubanga waka waliwo kanisa ne namala mu kanisa emyaka ebiri nga siri mulokole nga mbeera ne maama wange ne mukanisa ngenda nentuula era nga bakimanyi nze ndi mukatoliki nga you just attend era nga ng'omuntu aliwo awaka naye after some time enjiri we yajja ng'ebuulirwa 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 n'ensikiriza yesu n'endoka nzijukira kolo waaliwo baali bazze nga babuulira enjiri ku sedzi eziwera naye ku olwo wajja abasajja omugenzidde obalabye ekkubo ne musumba Jackson Ssenyonga kwaliko n'omusumba omulala baamuyitanga baasi so yali Bulaaya ne babuulira enjiri mu kasaawe waffaawe basajja kumpi n'ewaka kasaawe kaali tekali wala nnyo n'ewaka kati bingi nti baavanga waka era nga tugenda nga bazze waka bajja yabavanga waka wa maama ku kyaki nibo tugenda ku kisaawe ku kuseeri kati mu kuseeri eyo mwenalokokera nga weetaga yesu yaffe byali byangu kubanga muzeeyi wange
tekyamuyisa bulungi nyera yaluma mamange n'amugamba ekintu ky'onkozze kyekisinga obukyamu mulamu bwange oyinza otya okulokola omwana wange nga weobimanyi nti abaala abantu we yakulokodde singa samukiriza omwana agenda mama omwana wange teyabirokose nebitabeera birungi olutalo lwali lwamaanyi nnyo kati after sometime nandayo nembeera nemuzeyi wange naye ngaobulokole lwali lumaze okuyingira n'akiwanyisa nnyo nga wakati bansikiriza kwogera ku Yesu at all ngaolina kwekweka okusaba nga buli kimu erina kikola mu nkukutu ate totekwa kugamba muntu yena era lwawaka famire yaffe nene n'abaganda bange we are 18 18 kati ate fenafenafena twakulirawo wamu naye nga mutuulaawo era ng'abaana naye nga ne bakuwulira ng'oyogera ku bya Yesu nga ssaawa ya story toleeta Yesu toleeta Yesu munyumye ebirala era ne bakuwulira emiggo gye bakugoba nayo nga tewakutama kugamba nti ogendeko ewaka ewa mami ate wamami nali nayo mbaddeyo kene ewaffe gye nakulira ate wakutama wali wamu wasobola okutama nedda anti okugamba nti ogendeko ewa mami kubanga kale navangawo n'awaka kubanga tata wange abeera masajja yali abeera masajja obayitawo masajja mu kibira kati ate nga mama wange abeera masajja ku distance nga ekisive nawe kwego distance kasinavangawewakaata netoloka nengenda mu kyaki nesaba nenkomawo naye ng'era kuyiiya nnyo kusala nyenyenyo magezi era bwe nakeranga ku makya kusale nga muzeeyi amanyi nti ngenda kugenda ku kyaki nga kyasokerako okungambula gyanga nemuzasotenkatanangamba busiru gwe olwaleero kogeza ovaano ng'ogenda mu bintu byebyo ebyekiralo ebyo byekirokole wano tonna kati nga nanyembasalira magezi nakeranga ku makya nenkola emirimu gyonna nenfunda emmere nenjinyiga nenjizzaako nenjireka nga njikomera bulungi nekwata ekiremula nga agenda ku luzzi egyobulira awo tebaddamukundabako baddamukundaba lwaggulo nga savisi yange nga nkomyewo awo gamba newe bayomba nga nembaza okusaba savisi yo ngibaddemu ewedde kati awo kati mu kaseera ako kennyini ng'ogyene ewaka otoloka butolesa ogenda ku kyaki wali obuweereza olwedde mu kyaki by then nali sinaba kutandika buweereza wali obeera bubeezi busaba busabi naye era nali mpereza kuba kati nze bwe nalokoka tunaba tubulire njiri naloka ku Friday ku Saturday ne bantwala ne bambatiza nzijula omwoyo ku Sunday ne mbasaba nze mbankulembera okusinza n'okutendereza olwedde walinamu ekitone ekyokyekitone kyalimu ekiri ekyokuyimba ate n'emyaka ebiri gye nali maze mu kanisa ebyabalokole byonna nga mbimanyi ennyimba zonna nga nzimanyi naye nga bulijjo mbalaba bulabi naye nga byenna mbimanyi kati ate nalina talent kati ne bangamba nobasaba tinja kusinza ate tewabeerangawo bya worship team ngu temwakoze practice zino worship team zaakajja tezabeerangawo kati nga banzikiriza nga ntendereza natendereza n'ensinza omwoyo nakaba nebajjula omwoyo so nze obulamu bwange bwona okuva lwe nayingira ekanisa badde kituufu nga mpeereza mukama kati otandika ddi ogamba nti kati nsazeewo genda kubanga every Sunday ntandikira eddala fuli obuweereza nga sebbirirawo ebbirizi waka nakikola sirinayo gundi lunaku lwe sebbirira nenkikola paka lebanvaako ng'olwokuze nedda mwekyo ekiseera kyennyini mu biseera ebyo era nzijukira famire ekika kyonna bamanya nti omwana ye yasirwa n'omwana yalokoka kati lumu waliwo meetingi gathering ewaka ne batula nga bumanya ab'ekika abakulu biki biki ne bagamba aliwo ono gwe batugamba mbu yalokoka biki nga woolya kati taata bwe yantunulira n'agamba akakazi kattu n'akolereza n'abagamba nga bagira n'emiggo ne bagenda okundijja emiggo ekiki n'abagamba omwana wange mumuleke mukama ayinza okuba yalaba nga eyo gyagenda okufunira emirembe kubanga ekisooka gyali myaka mibi nnyo emyaka omwana waavubukira kati ndowooza n'agamba omwana ono kamuleke osanga mukama ayinza okumutayiriza emu so kati
bwe yabagamba bwatyo ne bandeka kati awo nende wadende ate kati yawakkiriza mulukiiko lw'ekika lwaki kati ogaana privately yeddeyo kuŋŋaana naye lwakifo kyaŋŋaana nnyo kubanga yalaba nti nali nagaana nga n'agamba omwana ajja kufuna n'ekizibu mumugaana naye era n'akolaki neyebbirira ate tagenze mu nti wagenze kuliwa mwengagenzemundo ngagenze mu kanisa so ndowooza yeebuulirira ne bandeka no kati awo nobeera nga oweereza era nga okyaweereza mu worship team banajoyiningakoawo nekwaya nenjibeeramu naye era after some time naddayo nenzirayo ntandika okubeerera dada ne mama wange still ewa mami same church tewali nti oba watuuka ekiseera oba n'ogamba nti church njagala njiveemu ya mama nabeerawo wa mama wange neeereza kati mukiseera ekyo nga bavubuka ne tutandika ne bandi bandi nga yemu ne worship team olwenjawulo bandi jo ate zibeera nnyimba ndala ze muyiyiza naye ddo bandi no yali yaki olowooza twalina ebyuma by then twalinga tukuba engoma naye nga mukuba engoma ne muzina amazina ne muyimba ku nnyimba ezammwe twayimbanga mukama ye musumba wange sijja kwegomba era nze sijja kwetaaga naye nga tukuba ngoma ng'abantu banyumirwa bulungi nnyo nga bakiyita ne makanisa ne tugenda ne tuyimba ne tuzina ne tuweereza ne tukomawo nga tuli basanyufu nnyo naye n'engoma zaffe kati bino ebya kibboodi oluvannyuma ensonda yawo akasente ne tugulayo ka kibboodi nga we muyimba mukola sente mweno bandi aliyo ebya sente nga anyakuwase abwabanga mugenze kulasente abanga tugenze kubuulira njiri kuweereza totale kuweereza fe twatandika gospel music nga it was 100% kuweereza nga tewali kirowoozo kyagambatewaliyadasobola okufuuwa tibakufuuwayo ekikumi nga tebiriimu era nga mugenda nemuweereza ate nga muli basanyufu nnyo kino ekintu kya gospel music wokyogerako abasinga abazze nga bakifudde nga bw'onaalaba nti okifudde ng'omulimu oba okirabanga ekyessente sinti buweereza oba wa advice ki munange buli omu bwe tuba tutandika obuweereza mwabeera n'ebigendererwa eby'enjawulo nga bwe gambye nti ffe twatandika n'ekigendererwa nga totale 100% kuweereza ne ku mulembe guno era waliwo wakyaliwo abali mu gospel music naye nga bo bali ku ministry we bali ye ng'akola buweereza naffe sente tuzifuna naye nga si ze tugobye si ze tunoonya si kyekiruubirirwa ya ekigendererwa kyaffe si kuyimba tufune sente ekigendererwa kyaffe kuyimba tubuulire enjiri naye era mu kuyimba tubuulire enjiri tulabye mukama abatuwa omukisa nga bwegundi tubadde tunyumimawo negamba nti ffe twagendanga mu studio n'orekodinga album n'otuula nomuseddundi noli agenda ojjugula twabayitanga ba promoters n'akubuuza oyagala sente mmeka ne mubageyininga n'akuwa sente era oba ofunye olwongaomaze okusiiba n'okusaba oba just kihappeninga kityo ekyaki ekyokuba nga promota ajja nga tobonaabona nti okurekodinga osasula Katonda ono ye yamanyi bw'akutambuza step by step kati nga bwe bwegambye gye twatandikira nga tuyimba tulina ku gundi keyboard gundi nga tuli ku ngoma ne tujja nga tugraduatinga okyokula kati nze bwe natandika albamu yange yasookera ddala nali ŋŋenza okuwerekera brother wange olwokyali wa maama okyaweereza wa maama mu studio kumubaakinga kati bwe namala okumubaakinga omwami nanyini studio yampulira nga omuyimba ng'obaakinga kati nali nsigadde mu studio awo sijjukira kye nali nkola najja nangamba beti ng'oyimba bulungi olwo lwe lwasookera ddala baya nangamba nkuwulidde ng'oyimba oyimba bulungi nnyo nangamba gwe tosobola kufunayo ennyimba ezizo n'ozitalentu zirekodinga namugamba nsobola nangamba genda ozireete nzijukira yampa ne sente kwolwo essanyu lye nagenda nalyo nga mu biseera ebyokwata ku sente nti okuta 5,000 kyaanyinyonyonyonyo yampa sente nenzirayo nga nemusanyufu nyonyonyo mu kiro kimu nayiya ennyimba za albamu namba
ngolaba waliwo chance nezira nakyuka ne neggalira nensinza netendereza ngayimba nenyimba nenyimba zimba nga tebeebuuza nti banaye leero beti waffe abadde ki nze neggalidde naye bali bakimanyi nti ndi muntu wa kuyimba buliwembeera nakati kizibu nnyo okubeerawo ne malesa wanamba nga siyimba nina ne baneva bange kati balina obwana buteweyima mu kikomera kyabwe eyo kati ndowooza bumpulira nnyo nga nnyimba kati ogenda okulaba nga bulima mu ddirisa nga bunyimbira ennyimba zentera ze butera obuwulira nga nnyimba ng'era kakulagako kanyimba kakulaga nti njagala kola gyokola so ndi muntu wa kuyimba baali bammanyiira nti nnyimba olwo owandiika ennyimba omulundi gw'okusoosa ogenda mu situdiyo owandiika ennyimba zo ng'oddayo ewo omusajja yewe namala okuziwandiika munaku ssatu nenzeera ne mugamba bamunagimaze naŋŋamba yii amangu agukoze yawedde naŋŋamba kale genda mu situdiyo nengenda mu situdiyo nali nafunirawo n'omuwala ambaakenga ndikodi olwokyali mu bandi olwobandi yoweeri naye kati oli mukola separately nezirikodinga nezigwa wazigabira bandi oba ezo zo zaali ezo zaali zange solo n'oyimba era n'oddayo okuweereza mu bandi kati mu bandi ate twagenda mu situdiyo ndala nzijukira bandi wetwagenda wa Diplock Segawa netwasooka nga music turikodingirana ku kitambi omanyi biri ebitambi ng'ebya gramphone ebyo byabeeranga byali bya analog tebyali bya digito bino ebyammwe lwolikodinga soprano ne bamuteeka wali alto ne bamuteeka wali biri nga mwenamwena wa soprano wa alto wa tena wa besi owa keyboard owa solo gita besi buli kimu kyonna n'owe ngoma bagamba 1 2 3 we go pa ngebanga live band nemutandika bwe byabeeranga n'ekitambi nekirikodinga netubuulira enjiri kati ennyimba ezo wetwazifulumya ng'okuwulira nga balukubyeko koko rediyo bannange ng'owulira wenaonaensi yonna yina ogiwulidde enjiri kubeera ne rediyo zaaliyo nomira ng'abantu bonna kyenkana ze bawuliriza so kati twatandikira eyo netuyimba nga tewali nawe musuubira ssente naye time netandika okuintroducinga eky'abantu bano okubeera nti babeera supportive naye era tekyali kyangu abantu okubagamba nti banaye tukoze show musasuleyo ebitaano olwo ebiseera ebyo bandi nga gwe gikulembera sinze nali ngikulembera ng'abantu okubaga nti musasule ebitaano batugamba nga mwagala tuguza Yesu mwaweebwa buwana mwe mulina kuwabuwa kati naffe netubeeranga tubabuulira enjiri netubanenya netubagamba bannange omuntu wajja okuyimba kino nekino bwekino kiba kyetagisa kiki so ne batandika okugenda nga mpolampola nga basasula ebitaano 10 bwe bityo paka ekyagenda nga kipiiki nga kati ndowooza bana bakiyingiddemu oluvannyuma bo kwe kutandika okukiraba mu ssente kati kuba n'abantu batandika okuappreciate nga najja n'akufuuwa nze olwo ennyimba nova ku kiti nga bakufuya emitwalo gya 2-3 olimu kanisa z'ogenda n'oyimba n'ovayo n'emitwalo 5 nga bagifuye kufuuyaawo so kati abantu abakiyingiriramu awo ndowooza bo tebajja na mayindi ya kuweereza bo ne bajja na mayindi ya kufunamu ssente nkigambye nti motive naye ng'era tekijjaawo bali abayimba okola obuweereza ekyo obulaba kati waliwo gundi ya sectors 2 mu gospel music waliwo gospel music ministry ne gospel music industry kati abali mu industry era nga newokyola its industry yasiba bali ku ssente kati abali ku ministry nabo webali bali ku ministry nabo ssente bazifuna naye bo totally bali ku ki ku ministry kuba kati ebintu byakyuka newoba okola ministry kati nga nzize nkola ministry si industrious ebya bizinesi njagenda eri kamukamu nkola ebizinesi yange naye mba nazze seeno mubuweereza obuweereza mba nazze kola kikuweereza naye ate kyennabaliza katonda nebintu byakyuka abasuma naye bwaba yakuyisa gy'oweereza oba mu lukuŋŋaana conference oba ku lusembi akuwayo ka facilitation nagamba transport wo wuno they facilitate you wala govern ate mulimu aba appreciating ddala nakuwera ddala akasente nakawe wakula
already oyimba kabo tugambi. When did it reach a time no uliranga oba Katonda nayogera joli nti kuno kuyitibwa? Sisobola kugamba nti Mukama yayogera nange nagamba nti kuno kuyitibwako. Ngera bwe nkugambye bwe nalokoka, nalokoka ku lwakutaano, sande nali ku kituuti. Kati Mukama yaba yangambye ddi. Naye era Mukama bw'aba yakuyita ye yamanyi bw'avuga ebintu bye kati buli omu alina okuyitibwa kwa njawulo. Yours was natural. Chaff flowing, abu flowing. Tekifunangamu buzibu nti oba nkiveemu ngezeeko ekirala nkole ku bwa asharingi. Kuba nnalokoka mu 1991. Kaakati emyaka 3. Ndi ku kituuti nnyimba, nnyumirwa kye nkola nkyagala. Otukadde okukulasiga otandika zino ennyimba nga lwe tuva okwogerako olwa Yesu anaatera okudda. Otukadde okuba nga otandika okuyimba ezo ziri separate video. Kati nga bwe nkugambye nti nali ngenze kubakinga muntu kati nange ne banyingiza mu kintu ne ntandika okuyimba. Nali wa Kasajja Sons. Kati Kasajja namuwaayo albums 2. Namuwa albums 2 n'angamba Betty nkubuulire oyimba bulungi. Naye okusinziira ze ku ssente ze nga bambadde njagala mpulira nga okusinziira kuyimba kw'oyimba nga njagala ofune ku ssente zitegeerekeka ate ze mpulira nga zisobola zikola ki? Zikuwa. Naye njagala nkudayekingayo gendeko ew'omuntu omulala. Sigamba nti yali angoba naye yali anjagaliza. Ng'omuntu owulira nti awulira akwagaliza naye talina busobozi bukola ki? Mukutuusaako kyakwagaliza. Kati nansindika ewalusi ne twagenda ne brother wange. Naye bwe twatukayo lusimu nangamba nsigula gospel music. Naye yali tamanyi naye ennyimba zange azibulira. Kakati twali twakavayo wakayitawo ndooza like a week. Nali ngenze manyi njagala nnyo okulaba abayimbi abalala nga bayimba. Nyumirwa music. So wange kalekanya nyumirwa n'owaabalala. Kakati buli lwa Sande abayimbi ba gospel baabeeranga e Makerere ku university awo ku swimming pool. Buli lwa Sande olweggulo kati twavanga ku kyaki akawungeezi awo. Tugende e Makerere tulaba abayimbi. Kati twali tugenze ddaawo tulaba music oli najja n'angamba si Godbeti na Maganda ko nze yinza. N'angamba waliwo omwami Lusinyi akunoonya. Mwagenda luli. Onzeze nga gwe gendayo omugambe yinze Beti na Maganda. Anoonya muyimbi bamuyita Beti na Maganda era amayina bw'afaanana ko nze kati. Enkeera ku Mmande nakukeereza nkukola. Ne ngenda ewa Lusinyi ne mugamba yinze Beti na Maganda ngamba yo kwe. Ayimba ennyimba za gospel ko nze yinza. N'angamba njagala nnyimba. Ne mugamba nina okugenda mu studio. N'angamba oyagala studio ki? Nange ne nzirayo ne mugamba nze ekange ne nginoonya. Ne mbuuza studio ki esinga okubeera ennungi. Ne bagimbuulira. Ne ngendayo ne mbabuuza. Ne bagamba studio tusasula million emu. Ne book a week. Ne nzirayo ne mugamba nze studio wasasula million emu. Ewa Kasajja. Album sente ze yasembayo kusasula ennyingi zaali 1,600,000. Kati ono studio eyo kayokala ngambye miliyoni emu. Nagenda okulaba omusajja nga asayininga kyeki nga nkitwalayo. Nagenda nalikodinga albums bbiri nga kuliko ekibuga Babiloni kikutte mu kifulume. Kati albamu endala kwe kwali nali ntambula mu kkubo ne nsisinkana omusajja. Nanyimiriza mu lwatumbu atumiddwa ne nzimutwalira. Olwo ng'already married? Ya. Nali mmaze okufumbirigana ne Mamusenyomba. Kati bwe nzimutwalira n'agamba nakambye albamu ne mugamba muzeeyi londako emu. Eri separate n'eri separate. Kati nazuuliriza zonna. N'abaako ne baabuuzaako kaawo waliwo wa presenters ba radios n'azibawa ne bawuliza namugamba muzeeyi album zonna gula buzo y'omwana omuwala ayimba. Naye n'asooka n'afulumyako emu that was 1999.
kati then 2000 nafulumya endala nalitambula mukulu kegamba bwe batyo it hasn't been to obato struggling mu buweereza obwo oba you put in a lot of money it is good ngabagambye nali ngenda okurecording my first solo album era omwami yazanga osanze mu studio nangamba jamu mu studio recording ningenda nangamba ye wafunye album yokubi naye jamu recording ningenda wa lusini era yasasula studio era yambuzanga obuuza beti oli ready tugende kwamine ndi ready ningenda mu studio all along sisasula nko kusente za studio ngundi ministry yange yaliko ekyo up to the time nga bano abakompyuta bayingiddemu abasala music wakati bali bagulanga album cd agitunda 15 eriko ennyimba 7 kati abana abakompyuta bwe bajja omuntu agenda ne bamusalira the best of beti namaganda the best of beti nakibuka natwala ennyimba 2 10 ezo 15 kati nabanga omuntu abatakyasobola kuddayo wa eri kugula CD eriko ennyimba 7 nga wana afunye afunye kingi ate era the same price season ezijja ne kuflash flash omuntu oba ayiwako ennyimba mmeka kati ebintu nebyonoonekera ddala nti bali baali tebakyasobola kuddayo kuteeka mu ki teeka mu sente za lukwani album ze twasembayo okubagula okubaguza nga zibatuliridde mu masa tewali wabula kiki otasobola kwerabira mu buweereza buno obw'okuyimba katonda bwe yakuwa okukola kiki otasobola kwerabira nti mu kuweereza kuno katonda yakola bw'ati ayina gwe yakomako bw'ati nange obulamu bwange bwakyuka bwati emirundi mingi nnyo ebintu bingi naye nga ekimu ku kyesisobola kwerabira kubanga ekyo kyekyasooka oku inspiringa okweyongera okwagala obuweereza omulundi gumu omwami omu yatuyita n'atuyita mu hotel n'omwami wange n'atugulira ekyeggulu banene tusanyuka nnyo katuyali tumaze twagenda mu takisi tumaze okulya ekyeggulu twesibula n'atugamba nabaleetedde eno ne kamagulwana bananga omusajja n'atuwa ebisumuluzo by'emmotoka twakomawo twevuga kati tesobola kyerabira mu bulamu bwange nagamba kambeereze mukama magulwana mmotoka nga mmotoka twakomawo twevuga ekirala era mu bweereza buno waliwo omwami mukwano gwange yali mukwano gwange nyo sinayina gye yabulira omwami eyo yali musuubuzi bane ng'ayagala nnyo ennyimba zange naye nga yaleetanga konteyina y'engatto naye buli yalizanga konteyina y'engatto nga mpita n'omwami wange nga tugamba buli type y'engatto gy'alonze gye yaleese ayinza okuleeta like ebikanga 40 nga buli type olina okulondako engatto ekutuuka byonna ng'abikola lwaki just kukwagala ku n'okusapootinga ndowooza mu buweereza abantu akwagala n'ayagala misiki gw'okola ng'awulira okuwa omukisa owa omukisa obulamu bwe n'awulira nga awulira agamba nnyinza kumuwaaki era musabira sisobola kumwerabira omwami oyo ate si mulungi gumu buli konteyina gye yaleetanga buli konteyina gye yaleetanga ngatuyita nga tugenda mu sitowa nga mulonda ze mwagala nga mujja n'ekisawo bwekisinga egamba ng'olaba obulungi bwa katonda naturally era nze ng'abaana mu church worship team nga bakuba zonna zonna nabanga sisobola kuzambala nga nyingi jjukira zirimu zaabanga zikyaliwo n'ezimuto nabazambalamu n'abayitira konteyina endala neziri zaabanga tezinaba kugira n'abayitira konteyina endala kati nga nzeeta bambi nabo ne mbasigamu ne mbagabiramu nagendanga mu njiri eyo mu byalo n'otumira n'omanya nti kakati bano empaavu tebajja zisobola naye zino bazisobola abakyala b'abasumba n'obasigamu n'okuŋŋaananga ezo kati nawe wange omukisa nange nensobola okuweebwa omukisa kati n'omwami yaluga olugambye yatusigamu emmotoka yagamba yawulira oluyimba yali avuga emmotoka ng'agenda yali agenda a country sijjukira which district ya naye n'atugamba yali avuga kiro kati nateekamu oluyimba ntambula na Yesu nga sitya mulabe yenna ngunaawulira nga Yesu alinga ng'atudde omu
nawulira ng'oluyimba Robin Sterling ery'obulamu bwe n'avuga n'atuuka yatuuka bukya n'anaabako n'agenda mu business school gye yali agenzeemu meeting yavaayo ne sente ku sente ze yavaayo nazo kwe yasigulira emmotoka. So kati minisitule ono alina engeri gya ministering ery'obulamu bw'abantu n'atuuka munda muli munda by'abantu ng'awulidde ebiyimba naawe n'ekirwadde waliwo omukazi eyajja ano ng'alina bebi n'agamba yali mukuba for 12 years n'awulira oluyimba byewunyisa ebintu byakola omukazi yali talina nabaana maama bebi kati abusabusa mwana naye nakkiriza katonda n'agamba mukama oba yakikolye omukazi yali talina nabaana ate nze n'azaala omwana naye nga kivudde mu luyimba so ebintu bingi nyo katonda byankoledde byesisobola kwerabira okubika mu mu buweereza obwo bwe yakuyitira katuwummulemuko katono nnyo ate tukomewo.
chapter 22 verse 28 egamba bweti nti munaalangiriranga ekigambo nakyo kinanyweranga gye muli. From the mistakes of others. A foolish man will learn from his own mistakes. Omuntu asobye ekigambo kya Katonda aba kulyetiza olutalo. Sitaani kye yakola. Sitaani yaleeta ndwadde n'azimukuba. Yaleeta bwavu. No! All of a sudden, ne mpulanga freezer gye bagudde. Ne mpuli obunnyogovu. Bwe tuli mu kwogera naye ku kuyitibwa kwe, obuweereza, obulamu bwe okuva mu buto paka kati bwali. Era tovaako ku Star TV katweyongera okuba nga twogera naye obuweereza. Buno bwe nali saagala, era nze nga nkula nga ndi muwala, olw'okuba nali nga nnyimba nnyo, ntendereza nkola ki, tutambula makanisa, tugendeyo mu byalo. Kati gye twavanga ndowooza waabangawo omugundi pasita ayagala okujja okuwaza muwala w'omusumba oyo ayimba bwati. Naye nga first qualification kasita obeera ng'oli musumba be mbanakoby eddanga lumu. Era mamange baatukiranga wa maama muwala oyo nabagamba ne munnaye kasita owange oli musumba totendanga biveeko, era nga nze nagamba Mukama sifumbirwa musumba. Era nze Mukama we nali nfumbirwa teyampa musumba, teyampa mirimbi munnaage. Baali bayimbi fembi, tuli mu bandi la Rock Jesus Band. Kati nze ne nfumbirwa muyimbi. Naye after ndoza lwayiseewo emyaka nga ebiri nga tumaze okufumbiriganwa ne tufuna ekkanisa endala kuba twali tukyuse embuse nakubbe gye twali tubeera ne tujja around twali tubeera Bukoto. Kati Dr. Bed Bwanika yali mukwano gwaffe okuva nga tukyali Masajja. Kaakati olw'okuba Dr. Bwanika twali tumumanyi ng'ate tuli kumpi ne tugenda okumwebuuzaako n'atugamba nti nze nga Mukama yangamba gundi kukola kintu kira yangambye okutandika obuweereza. So ne tusalawo ne tumujoyininga. Era twatandika ffena obuweereza ne tusala ne tutandika. Kati bwe tutandika obuweereza after ndowooza nga bumaze stabilizinga after a year n'amulonda okubeera assistant pastor. Ne ngamba kati nno lino lubaze. Kama nagamba nze saagala bya basumba, saagala kubeera mukyala musumba. Ye ne mbeera awo nga nekonsolinga nga ngamba kasita si ye senior pastor. Kasita assistant. Kasita. Naye nga muli kikukoonako. Sikyagala. Ne tubeerawo ne tubeera ne Dr. Bwanika okumala emyaka 7. Mwami wange Mukama n'amuyita okusumba ekkanisa. Bwe yali ngamba namugamba yali gambye sinze sibirimu genda osumbe kanisa baana Mukama ngambye sijja kugaana genda osumbe kanisa nenze sikikola ki sikirimu genda nangamba munnaake tuli omuntu bwe mba ngenda naawe ogenda ne mugamba nga ndagawo kanisa yange wendi njagala siina buzibu bwonna ate nze Mukama tannangambako byakusumba nze siri musumba sajja tunabeerawo nga bw'atusabira mwaka mulamba nga seenyeenya nga mugamba nze nagamba genda n'agenda n'atandika home sale ng'omuntu nti alina okutandika okulaba nti atwala maaso Mukama kyamugambye n'akikola omwaka mulamba ng'okyagaanye saali nnyayo saakigenda muyadde emyaka nigigwako ebiri omuntu ali mu church ku Sunday twazze kusaba Dr. Bwanika Mukama nga yamugambye abantu bano basiibule n'akitainaga mukyala ssenyonga ali musumba ssenyonga mujje wano bano lwaleero tubasiibula bagende batandika obuweereza naye mpulira nga ng'onnyogoze wenna yannyogoze abantu bakaaba webaali batwagala nze washitimulida oli naye musumba waabwe kati ate dokita agamba tugenda ne bakaaba naffe nga tukaba nange gwe basiibula saagala genda ya naye nga ne bakusimba ate onoolemerawo nedda ya Sande yaddako tetwatandikira wano twatandikirako wako wali wangulu era nze omwami wange yandeka waka ne bagenda ne bateekawo kateeti
Okuyimba kwo tuli kachi. Okuyimba. Enyimba zo kati nzirina. Naye just okuba nti embeera ebintu tebibadde birungi. Yakyalina ssente zenkyakuŋŋaanya kuŋŋaanya okulaba nti nzira y'okuyimba. Okuyimba kati kuli expensive. Ate ne buli obuweereza bw'obusumba nabwo ndoza time. Ne time tekyalibadde ekizibu, sisobola kwekwasa okusumba kunnemesa okuyimba nno. Naye financially okuyimba kwetaagisa ssente nnyingi kuba nze saagala kukola bintu biri substandard. That is my life. Nti bwemba nkoze ekintu mba njagala nkole ekintu nga kirungi. Nekiwayo whole. Kikole n'omutima gwange gwonna kikole era ennyimba zange zonna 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 ez'emabega oziraba nti bwe mba nkoze ekintu manyagala nkole ekintu nga kirungi. Kati ate panaawo okola ekintu nga kirungi nga wegambye nti oli twalinanga n'abatusapootinga abateekangamu abastopinga kati olina okukyebeereramu luli wagendanga n'okola audio neefuluma abantu bonna bonna ne bagiwulira kati okyasobola kukola audio limba netuuka mu bantu. Nokola audio n'omwana olukola ne video. No, ate n'olutambuza n'odutambuza. Aha, n'otambuza ne bigenda ku mikutu simanyi YouTube kibi byonna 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 byonna. So buli kimu kyetaagisa ssente. Kubanga n'okulijesaninga obulijesaniza oluyimba olwo kuluteeka ku YouTube. Nakyo kisasulira emitwalo aga. Kati nga wasasudde eza studio, n'okusasula eza video, n'osasula eza ku YouTube, ate ne kuti video zitwala naye era weetaagayo akasente. Kuleji yo sa kugamba san expensive venture na inga tukiriza Katonda. Yeah, sente bekajja misinde je twala mu studio. So tawulira nti oba okutegeera nti oyina muno okuyitibwa kuno okw'obusumba kuyina engeri gye kunyigirizaamu okuyitibwa kuno okw'okuyimba. Tekuyina because ye omuntu amanyi okugabanya bulungi obudde bwange. Amanyi okugabanya obudde, kino wa kanisa, guno wa kuyimba, guno wa famire, guno wa kukola bizinesi. Era kye mbadde ngenda okubuuza nti kati ate w'okomawo mu kuyimba, obeere n'okuyimba, obeere ne famire, mu famire mulimu abaana. Naye nakati nnyimba bannange. Nakati nnyimba, nze kizibu nnyo. Kati lwakuba tuli mu lockdown. Naye luli ng'ekkanisa nzigule. Kizibu nnyo okumala ewiiki nga sirina kkanisa gye bampise genda kuyimba. Ate kati ekirungi kinkola ate bibiri. Abasinga obungi akuyita obuulira ate oyimbe. Kati ateeberezaamu okuyita anaabuulira n'anaayimba nga alaba ate ggwe ogattawo. Same person. Kati kinkolera nnyo. Kimbuulira ate ne nnyimba. Kati nze ntambula nnyo. Nnyo era nnyimbira ddala. Ekirimu eky'enjawulo nti mbadde ndiddewo okufulumya ennyimba empya naye ng'enkadde nzimbira ddala. Kubanga kizibu nnyo kati omusumba okola ku nsi ebbi nga tayagala kuwulira Yesu anaatera okudda.
kati ezo zintambuza amawanga nentambula all over Uganda. Ate ne ku street oba oziwulira nga baziplayinga muli n'owulira nga Katonda akyakola omulimu. Waka Katonda yako omukisa nti ennyimba zange tezikaddiwa. Kati nga bwe nkugambye nti nali ntambula mu kkubo yafuluma mu 2000 kati egyo emyaka 2010. Naffe twamuzinirako creative. Neefaka olwaleero era nnyimirira n'enduyimba abantu bonna ne basituka ne bazina. Yesu anaatera okuddala 2005 kati wa myaka 16. Naye lwaleero muntu aluwulira nga lulinga ng'olupya kati gwomisa Katonda gwe yampa ennyimba tezikaddiwa era bwe bampita nzimba bulungi nnyo. Oba tugambe nti ku college. Tugambe nti ku college kituufu Katonda ky'aba akuyitidde okola Katonda ky'ayagala kiba kyangu. Bikwanguyira. Than pretending mwekyo ky'atakuyitidde. Naawe kikusowerera. Osaka Katonda banga nga si yakikugambye. Oba okola kityo kiba kizitowa. Naye wali era nga bwatugamba nti mwetikka ekikoligo kyange kubanga kyangu. Kasito kyetikka nga kikye kiba kyangu. Bigambo bye bisembayo eri eyo tulaba. Abalabi ba Star TV. Era nate njagala kubeebaza nti mwebale kubeera nga mulaba Star TV, mwebale kugyekubirako, mwebale kuba nga munyumira ne pulogulaamu eno. Mwebale nnyo era njagala kubazaamu amaanyi nti bannange mu buli mbeera yonna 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 buli ky'oyitamu Mukama akumanyi, Mukama amanyi ky'oyitamu, ogenda kuwangula ate ffenna tugenda kuwangulirawamu. Naye ekisinga byonna nga tuwangula, nga tufuba okulaba nti tuwangula. Nange tufuba okulaba nga tutambula ne Mukama. Kubanga ebintu byonna byonna osobola okunoonya ssente, osobola okunoonya ebyobugagga, osobola okunoonya obufumbo, osobola okunoonya omusajja omugagga, osobola okunoonya omukazi omulungi. Naye Sulemaani ye omusajja eyafuna byonna. Bayibuli emwogerako nti yali mugagga, tewali yenkanankana Sulemaani bugagga. N'awasa abakazi bali 10 n'abazaana simanyi bameka. Naye yamaliriza ng'agamba nti byonna yabizuula nga butaliimu. So ekisinga obukulu kwe kubeera ne Mukama. Bw'onoonya ssente, bw'onoonya byeyagala, teweerabira Katonda. Kubanga bw'onootambula ne Katonda, n'ebirala ogenda kubifuna. Yagamba nti musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe, n'ebirala biribongerwako. Banenze noonyeza obwakabaka bwa Katonda n'endaba ebinyongeddwako. Kati Katonda si mulyazaamanya, bw'onoonoonya obwakabaka bwe agenda kukwongerako ebirala. So twekumire mu Mukama n'atannaba kulokoka, nkusabukirize Yesu abeere Mukama w'obulamu bwo. Agenda kukola bulungi nga nange wankoze obulungi. Mukama abawe nnyo omukisa. Amina. Tweyanziza nnyo mama. Mukama akuwa omukisa. Atulaba ku Star TV emunyenye egwanga, n'oyatulaba ku Facebook, n'oyatulaba ku YouTube okuyitibwa online. Tubadde ne mukyala Musumba Ssenyonga Namaganda, gumanyi nnyo nga Namaganda Betty, yabadde atunyonyola ku kuyitibwa kwe era ne tukutegeera bw'atyo bw'akugambye nti seek ye first the kingdom of God, sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna Mukama ajja kubikuwa. Nsigadde nga nze Anyango Hilda Mbabali, Mukama atakuumira mpeera akukuumira. Chapter 22, verse 28. Egamba bweti nti, muna alangirira ng'ekigambo, na chochi na nywe ranga jemuli. A wise person will learn from the mistakes of others. A foolish man will learn from his own mistakes. Omuntu asobye ekigambo kya Katonda, aba kulyetiza olutalo. Stanti yakola. Stanti yaleta ndwade nazimukuba. Yaleta bwavu. No. All of a sudden, nempulanga freezer jaba gudde. Nempuli obunyogovu. Nensitula omukono gunengamba na yeye. We've been called to be one of the churches that lead worship, the band of worship.